abagala balungi sibalirizaako musigaffe ogamba lubaale bantu inze nalonkola namirembe inze atose bannange mwebala okwekomera ku mukutu mwebala kubanga munyumirwa empisa zaffe mwebala okutuwagira ate era mbeeraliza ddala okubeera abajjumbize mu nsonga z'obuwangwa n'ennono abamu ku mmwe temutadde wano nawali munoonya nsonga z'abajjajjaffe yes keep it up nzikiriziganya nammwe gwe buli w'okakasa nti w'oli tewakolera yes feel free ate obe nga onoonya ekikolera nalanga nga tusanyusa kubanga tuttabako today you look so relaxed. Why not? Samira osirike. That's the mood. That is the mood. Era ye mood gyendaba olimu Samira osirike. Na bonna abali eyo mbakubiriza era nyongera okubazaamu essuubi nti ojja kituukako ojja kubanga otuuka waawo. Ebiseera ebisinga buli wobanga osamiddeko Nalongo mukuma ekyoto kye kimu wano nno wewali omulamu wakedde n'okikuma n'obaako oba okikuma nabo emisana ne mukiddamu ekiro wiiki namba mubadde mu lutabaalo ne mukomawo muno nakubira nagamba afunyeyo kagiga wiiki eyokubiri ne waba wakubira nagamba wange waliwo ekibaluka naye naafunayo kagiga mwagenzi basatu gwe toyinayo kagiga naaka omwezi ne guggwako ne mukwata ogwokubiri ate munakubiri nagamba waayi kiri kitya ku sayidiyo munange okuva wetwavaayo okimanyi ewange bitambula bulala mwana gwe okuva wetwava ku lusozi olwo things are moving out so smoothly ebiseera ebisinga we babeera abakyala bamanyi okugamba mwana gwe nafunye kino ekisajja kintega oh my god waba badayina akalimu kano ke yasaba oh my goodness ebiseera ebisinga we babeera baami ebyabakyala biba bitandise batambulira obulungi ennaku ezo babeera tebakyamugaana nnyo omanyi abaami abamu balina challenge y'okubanga buli we bakwana babagaana you know kakati nakugamba ennaku zino ku mulimu bintambulira bulungi naye nga gwe wanemya tewali kyonna kya happenings bannange notuuka n'obwosa nze ekyoto oba nze yasabye obubi Nalongo awo wenyini wembadde njagala tube nga tusinziira okuba nga twogera ku mbeera eno gye tuyitamu etuchallenge ngaffe ng'abalonde n'ogamba mazima ddala bukyanga ntandika otambuza ensonga zino tuli myaka 2 naye ng'olina bwe wazitandika nazo naye nga te bano obalaba bamuvinga you know one step at a time naye nga gwe embeera ekyali yemu embeera ekyaganya okuseebula these times ng'owulira abantu bagamba Samira osirike n'ogamba naye bannange nsamidde batugamba ebirungi biri mu maaso but what are they ng'olaba ebibyo tonnabituukako Nalongo awo njagala obe ng'osomesa abaana bato okubanga obazaamu essuubi n'okubanga obaddezaamu ddala amaanyi okubalaga nti ebiseera ebisinga gano amaanyi ge tutambuliddemu ganjawulo ate buli kintu kirina obudde bwakyo. Thank you very much. Kamembaluzaako basebo n'abanyabo njebale tunazo tusizaako engalo. Nalongo, it's such a good question, Joyce. Yeah. And I think tugenda tutavalinga bwe tuti. Ensonga lwaki nabasindika ne mugamba mugende mukwezuula. Yes. This channel is very beautiful. It is a very, very good archive. Ejjudde ebintu bingi ebikwatagana ku bujjajjammwe. To an extent nti abaana bamanyi okupeereza message ne bagamba maama kati naatera okufuuka nnankulu. Webabasomerako. Gwe kennyini n'otandika obbaako obujjanjaba. Okay, that is amazing. I feel you're so connected to your jajjabo. Okay. Just by following this channel. Era mbakuutiramu abapya abakatweyongako. Sanga n'abakadde abamu muddeyo emabega gye twatandikira. There is a lot to learn from there. Katambi. This way sometimes I even get relaxed okuwatirayo obutandika kubanga Nalongo ne twasooka okusomesa tebabalisoma. Anti kakati waliwo ebibuuzo biringa 1, 2, 3 ebikyasinza oteganya abalonde Nalongo.
ate obemanyi. These are the very same questions they are asked about. Nalongo nze nsobola tegeera ntya jjajja ankulembeddemu, ntegeera ntya amaanyi mwentudde kuba ndoota bajjajja bangi, then ntegedde ntya. Those times nga babuuza ekibuuzo ekyo, several times they're asking the question. Era ne tubasindika mu kwezoola. Naye kakati Nalongo njagala twogere kano ko nga tetunnabasindika mu butambi bw'emabega, bambi tukyogereko ekyokubanga bw'otambuza nabo ensonga olaba bagenda mu maaso ate nga gwe nothing is up for you. Ensonga esookera ddala mu ekyo Nalongo ngenda giteeka ku bajjajja. Manyi ebintu bitwala ng'ebyokusaaga. Okay. Abalonde balina this habit ey'okulya amabanja. Nga tugalya tutya? One, mpolayo 10 mpaayo 5 njaga kuwa. okugenda mu basawo ne tulekangayo amabanja. Ago gabera written mu ledger zaffe. Kati amabanja ago at one point gagenda ku reflectinga galisinga bajjajjaabo okwediima. Problem gye bagamba agala gamba nti kakati nze nagendayo teyankolera, but you don't know nti teyakukolera. Kati bo bajjajjaabo abakimanyi nti yakukolera Bannange. bagenda kukozesa ensonga eyo okubeera nti tebagenda kubeera banjulukufu gy'oli. Amabanja ge tuzze tulya mu bikolwa Nalongo. Ebikolwa bitya? Tolabangayo omuntu n'akukolera ekintu n'ogamba nti ombuuza ebbanja. Amabanja agamu ku ago tulina okugasasula. Kati y'ensonga lwaki abamu tebannabakubawa? No, si ensonga lwaki abamu tebannakutuwa. Y'ensonga lwaki olumu bajjajja bajja kusirika mu buzibu budde ng'ogamba nti bajjajja bali badde babaako kye boogera. Ate ne basirika buki? Olw'amabanja ag'enjawulo agatudde mu bujjajjaamu ne kibaleetera okuba nga basirika. Number 2, emmeeme eyo ng'omuntu. Eriyo omuntu nga emmeeme ye nkyafu. Ng'otambula ne bana abasatu naye ng'ebirowoozo biriko egati. Munda muggo. Gwe toyagalisa, gwe ofitina banno, okoona emimiro ku lw'abantu gye batuuse. Abatakoona mimiro, aba just yabuuza nze nga temunnaba kunkoleranga ebyagonjooли. Ekyo ekirowoozo kireeta n'obuli. So, bw'otandika okulowooza bw'otyo kakati Nalongo, okay, nga tetunnatuuka kapaati ka kuloga. Kakati waliwo haramu yonna okubanga oli asabye bajjajja bamuwadde emmotoka kati nenge neŋŋamba bane bajjajja nange mumpe emmotoka. Kisinziira. Emmotoka naawe mu bulamu bwo kye weetaaga. Leka naawe, gani ateetaaga moto? Sigaanye Nalongo mugenze ew'omulubaale omwo. Muli basatu. Okay. Omu talina mulimu. Omulala alina omulimu naye tebamusasula buki bulungi. Omulala talina mulimu oba alina omulimu naye ng'abeera alwalalwala. Mu wiiki ku mulimu akolayo emirundi egi oba nnaku ezi nnaku 2. Kati togenda kuŋŋamba nti oluvannyuma lw'okuba nti babakoledde emikolo nti ate ogenda kubanga mwenna mugabana kyekiki. Tetugenda gabana kyekimu ba people are tired of this fact nti bo banne bonna baligenda maaso ate ye alaba bajjajja tebalina kye bamuwadde. Kakati Nalongo mwabadde mwenna mu lutabaalo. Mwabadde bukasa mwenna mu lutabaalo. And these times abantu bavuddeyo owulira ono atandise ow'obujulizi, ono atandise okuwa obujulizi. Neweebuuza bannange wange nga sinnabulaba. You have to be patient. Kubanga basobola okubanga bagezesa bugumiikirizaabwe. Kakati mu budde buno omulubaale ayinamu waliwo obusobozi bw'okubanga bajjajja tebagaba kyekimu. Kakati tugambe ffenna tusamira Daddy Chiewa. Kakati olw'okuba ffenna tumusamira tuba tumanyi nti olaba gundi omulaba. Tumanyi okugamba olaba naye asamira Daddy Chiewa kati Daddy Chiewa yamukolera bwe bati. So tubeera tulowooza nti engeri ffenna gye tulina Daddy Chiewa ffenna agenda tugagawaza. Kakati ffenna tutudde maanyi ga Kabaka Bulamu nga bw'omanyi nti buli omu akimanyi nti Kabaka Bulamu agaba. Kakati n'ogamba nze lwaki muyina ng'ate ndi mwavu. Kyokka ono omuwulira amuweera obujulizi, oli amuweera obujulizi. And that's what we want to understand. Okay. Kyendowooza kiri bwe kiti. Engalo zino ziraba Nalongo ziri 5
naye tezenkanankana ajja kubeera kabaka bulamu mujja kubeera nga mwenna mumuyina bataano naye nga mwaba abataano naye yennyini kabaka bulamu mulimu gwagamba nti oyo nno yekigalo kisajja wange oyo nno lwe lugalo lwange olwa wakati oyo lwe lugalo lwange olusonga oyo ye naswi wange era kyekiri ekibatuzisaayo mu kwezuula onoonye omanye ewa kabaka bulamu oli ki oli naswi kati wobeera naswe oleme kusaba binene so that you don't get disappointed. Okusaba binene disabiti ey'okusaba nzibuzibu siteeka nti buli kyosaba kyekikuweebwa ye oli akugerera ekikusaanidde naye nalongo omuntu bamuwadde emitwalo 10 gimusudde eddalu avumye buli kiramu awo olw'okuba alinamu ki 10 be baba bamuyikiriza be bamuyikiriza gamba the point gyengezako okutuukako nti gwe ng'omuntu weyisa otya enfunayo kakati enfunayo eri ku butya gwe nga gwe omulundi bwe weeyisa yengeri bajjajja gye bagenda okugabiramu kati eriyo katugeze nti ono ye musajja naye nga buli lwafuna ssente bamaama bamufuukira baki bamaama naye nga tebajjajjaamu ensonga ze bakwasaganya kati z'abalangira n'abambejja tebaagala nnyo bintu ebyo mu nsonga zaabwe bagenda kulumya obwavu naye nga gwe obwekoze eki obwetaddemu olw'ensonga tumanyi kwefuga ssente zikutuma n'okola bye weetaaga n'ebyotokola ki ebyoteetaaga so to a large extent ng'ovuddeko ekyokuba nti oyinza okuba nga gwe obuvunaanyizibwa bwo eri ensonga eyo butono n'eneeyisaayo ng'omuntu naye etunuulirwa mu mbeera eneeyisaayo ng'omuntu levo gy'oliko ng'otambuza ensonga naye etunuulirwa ako katunnyonnyola tuyinza kuŋŋamba nti gwe omuntu atandika obutandisa ensonga ogenda kugabana nga bano abantu abakola ensonga naddala nga tutunuulidde ensonga yakuba nti okola ekituufu olaba okimanyi nti nno waliwo abantu nga ensonga azitandise ali myezi 8 nga naye sipiidi gyadduka batuuse n'omugamba oba yagula amayembe nga abantu batudde mu nsonga over 5 years naye nga tagulangayo kamotoka kwegamba obulamu tebukyukangamukko kiri awo era still kiddayo ku mabanja ag'obujjajjaabwo ku percentage y'amaanyi gwe gy'otuddemu omutima gwo emmeeme eyo okwewaayo okwo kutuddewa kubanga nalongo njagala okkiriza nti si buli bantu bakola nsonga zino nti bakkiriza bangi bali mu nsonga zino naye nga tebazikkiririzaamu ng'abeera awo ng'alinga agamba nti ye ebimutuukako oba bihapeni nga bitya ng'agamba oba bajjajja bakola kwegamba bw'afuna ekirungi asibira mu kyaki ne yeebaza bw'afuna ekikyamu ekimuteganya olwo n'agenda mu bajjajja kati n'abeera awo nga yennyini tategeerekese omutima gwe gujjudde engene fitina n'obukyayi twagamba dda ebyo bikipingawe bajjajja era ne tugamba nti kyetuteekeddwa okukola kukkiriza nti we are a Kristo tuli glass mu maaso g'abajjajja batulaba mu byenda amaaso ne gayitamu bugatti kati bw'oba otandika okukola obusayisa obutasaanye soka weebuuze bakulaba kyenkana ki kakati ndowooza bakitegeeza n'ekyosirikidde ku mutima bakikola ki bakimanyi kati gw'ojja kulabirawo nga banno bagenda nga gw'okola ki ng'okyasigalidde maaso kubanga oyina enkwe oyina enge oyina fitina obutaagaliza buli muze mubi gusitukira mu ggwe ate nga tokiwabudde bwe wabaawo bakugambako oyomba buki oyomba buyombi abo n'obavuma n'obakyala n'obakola ki kubanga boogedde ku mize egyo emibi gy'okola ki gy'olina so to a large extent tuteekeddwa okwetunulamu ng'abantu tutunuulire personality zaffe number 2 oyogedde ku kyabajjajjaffe amabanja ge baleka bakola kyenkana ki nga tonabatandika kwegeraageranya noole basaanyaawo batya eyo nno nayo nsonga nkulu naalongo kubanga tulina bajjajja abaali basaanyaawo ne beekwatira bo bennyini ebyabwe ne babyeyokera oyo togenda kumugeraageranya n'ono gwe baakaka obukasa okukola ki okwokya oba oli gwe baayokerera obuki
obwokerezi sajja tunagenda okujja ng'asanga ennyumba yeeteta ng'ate mwe muli abalongo be neerubaaliwo yenna oyitoyinza mugeraageranya n'ono eyakwata omuliro yennyini neyeekumirako wano mbalaba babayita emuleeta fire ne babyeekumirako omuliro bo bennyini kati oyitoyinza mugeraageranya n'oli gwe bakase ate kuki omukasi so nakyo kikulu nnyo okumanya nti ensonga zino nga zitabanguka bajjajjaabo baakola kyenkana ki beebo be tubalira mu bali b'enkwe oba beebo be tubalira mu batukuvu b'ensi so kigenda mu matale nga wano nga ffe tusandise okukola engeri bajjajja gye batugabiramu personality yaffe yennyini okwagaliza obwerufu bwe tutuddemu ensonga ekigendererwa kyo kyali this times ng'omuntu yajja mu nsonga z'abajjajja ng'azikola kufuna ssente bwe buzibu obwo bakola afune ssente alinnye ennyonyi agende Bulaaya alageko abamuyisa obubi bannange n'amala alinnye ekigere ku ttaka ly'e Bulaaya aliddamu omulaba e Uganda kati awo olutalo we lutandikira ng'ovaawo ng'olagawa tolina woolaga kakasi ebyo nga mumaze obitegeera nga tumaze n'ensonga enkulu ya byonna ekiggala ensonga y'okubanga tumanya nti ffenna tetwenkana katusamire amaanyi ge gamu katukole tetugenda kwenkanankana naswi terina lwegenda kukya yeerabenga kigalo kisajja so tulina okuyiga okukkiriza kye tuli n'okusiimako ke baba batuwadde ekyo ekitono kye batuwadde sajja nga yeevuddemu ng'obadde obeeranga lukebe nga kati obeeramu n'omutwalo siima omutwalo neme kugamba olulunkanira giri 10 sooka osiima ekyo kyolina era mulage nti okitetenkanya era yenyini nga tonnaba mugamba ne banagundi yali metumu musajja yeetaggwako zino bukadde bali mu bukadde ebyo we tunaaba tumaze obbeega ndowooza bajjajjaffe bajja bba batukyuseza mu nkola ne mu ngeri gye batugabiriramu ate n'okumanya nti muno ffenna tetugenda kufunirawo mukadde keekamu abakulu bano bagezesa ate byonna bagenda bikuyisizaamu basooke balabe nti oli mugumiikiriza kyenkana ki abalala nga bafunye nga gwe tonnafuna ogenda tunula otya nze ngombe yange ngigamba bwetinaala bafunye ekyabwe ekikyo kijja ekirungi bweza ekyange kirimu kuba okikola kijja ati naye nga bwe sifuddeeyo era ne mbasanyukirako ku kyabwe bwe njagala nange bansanyukireko ng'ekyange kikoze nga kizze that way bannange ne bwonookoona omumiro ng'ekyange kizze nze this is what I normally used to tell myself mu budde nga ofukamira ne weegayirira ku lw'abalala naawe kennyini n'osaba olulwo naye ng'ate b'osabira bo bafuna naye ng'ate ggwe kasaba katabaala ate ggwe obulamu busigadde bwe kimu si nakindi n'okwongera okuba nga oli mu bulumi oba okusingawoko nobuuza what am I doing in the wrong way kubanga bensabira bo bambi bagamba bweza essala zo tuzifuna nkyukakyuka tugirabawo naye gwe kabasabira gwe kateekamu maanyi okuggyako okwongera okuyita ndowooza mu bulumi n'okubanga bongera okubanga bakuyisa mu kano leero wofunayo akalembereza k'okubanga tolina bikuluma enkya n'obeera bw'oteba am like nze neegamba kimu nti gundi kyafunye si kyekyange ekyange kibeera kyange kakati waba afunye ekyo yes kikye nange kyange kijja kuja so kyanteekamu amaanyi n'essuubi obutazikiza mu nsonga ya kwagaliza n'okusabira abalala kubanga ne wootamusabire ajja kukifuna twagambye when it comes to that we credit our ledger credit your ledger gwe bw'oba okola tokolerera bantu gwe kolanga okolerera mukamaawo nti obuzibu tubeera twagala abantu basiime ebituufu they recognize our efforts amaanyi ge tuteekamu awo obusungu we buvudde kijagala omanye nti human nature okubeera forgetful
abantu beerabize abantu baliko ebibawujja ebibaluma ebitabaagaliza mirembe so tebalina budde kujjukira ebyo bye twakola yensonga lwaki batambula ne batambula ne bagwa ebigwo okay ne bagwa ebigwo lwabwerabize kati ogudde ekigwo naye ng'ate gundi ye yalina omuze ogukusitula naye ate lwe yasembayo okusitula wamuyisa otya wamusimulizaako bitoomi n'omubuuka n'okukola ki n'okumubuuka ensonga tujja gyogerako nga tutuuse okwogera ku ngeri gye tukirabingamu emikisa gyaffe n'abantu abalala n'engeri abantu abalala gye bayingira mu mikisa gyaffe okugikozesa Nnaalongo obeera awo ng'omuntu akolera mu mukisa gwe n'agufunamu naye nga gw'oli awo okonzibye tolina lugendo so kati ekyo tujja tukyogerako nakyo tulabe omulonde yeetaasa atya okuva ku bantu abakolera mu mukisa gwe wakomera ku mukisa gwaffe ogana Lubalenga Domain ate era obeere nga olikinga page yaffe eno osharinge amalowoozi gano tutereyo endowooza yo ebiseera ebisinga twagala ne mutuwa that life experience ku ebyo bye muyitamu ne ku obubaka bwe muloota ne ku ebyo bye mwebuuza ebibalumira ddala ku myoyo tujja kubanga tubaddiza obubaka bwammwe akome atakomera mpeera